Bamuyita Sa Palaso, Saka Freeboss. Palaso yakoze oluyimba ebyaddala lulingo lugenda okuvuunika abakulu nga ye abeevuunikira omuntu omu yekka. Njagala owulize bulungi nnyo nze nno bambiranizi. Palaso agenda akola oluyimba agamba nti enegenda kubeera blockbuster. Oluyimba luno mbadde tetunaluwulira nnyo abasinga naye njagala osooka oluwulire kubanga nze lwempuliddeko ne mpulira byonna byonna alabika nga yakoze masterpiece. Akalulu kange kulwa Uganda mpya. It is time to remove and replace. Nempulira byonna byonna alabika nga yakoze masterpiece. Abakulu bali mu kubanga batuula bufofufu okusinza ku gavaayo. Manyi waliyo bakyali baffe batugamba waayi oluyimba lwa Palaso tannaba kubanga alongera naye abasajja batandise okubanga balutya oluyimba. Enkolagana ya Palaso eriwa ne Bobi Wine abantu abasinga mwagala okubanga mugimanya. Bano batandikira ddala eri nga kamiliyoni ebyaddala bano batawube yabagaananga okuba nti bagenda mu bidongo wabula bebbiranga. Kati olunaku Palaso lwasooka okugenda mu bidongo enkolagana yayo ye ne Bobi Wine evaawa nga sinnakutuusa ku luyimba olutuuse okubanga lugenda kubanga luvuunika abakulu abali omulundi ogwo nti ennyimba zonna ezikubiddwa ku sayidi eri luluyimba gwagenda okumbulira oba ddala Palaso byayimba neddala kubanga okusinga olugambo oluva mu ndeeri ku kala eri endala evuganya ne bano ebyaddala bali mu kubanga balutya gyenjagala owulirizeemu. Palaso atandika atya agenda avaayo era olunaku lwasooka okukwata akazindaalo nga Yesu anta agamba njagala kuyimba. Omukulu yali Bobi Wine yamuwa microphone. Enkolagana y'abano eri top notch nti ne byonna nga bigenze maaso abayimbi nga batidde 2017 Bobi Wine bamukutte. Omukulu yali Palaso ye yayimirira ku magulu ge 2018 n'agamba nti ngenda kuyimba oluyimba olwali lumuleetedde n'ebizibu mpaka n'okutuusa nti ebyaddala waliwo gye baamugoba lwa luyimba no. Kati enkolagana yo neri top notch kati yamukubidde oluyimba n'agamba nti nedda abantu bonna nga baganye abantu bonna nga futusojja babakutte oluyimba luno tetugenda kukola ekisoboka luteekewo lugenda teekawo embeera message eno tonnagiwulira simanyidde ddala ensonga zino nazo nkulu nnyo. Change is coming. Wagala tufumenga emirimu tufunenga mulembeze bukyukenga abaana baffe bwemugemebwenga kyakulanyaka betulonze akugenga wagalata change is coming wena tulonde kyakulanye. Naye mwe bantu bange nalabye Brian White ng'akaaba olunaku lwa leero naye akaabye n'asinga ne bali abaafiirwa omuntu akaabye nnyo n'ayita President Museveni n'ayita buli omu engalo nga zibambuse abantu ne bagamba alimba asobola okulimba nga mulwadde ajja poliisi mulina bulungi teyalina wajja kuyita kakaabaga mpana gati akekirugo obwedda mumuli akaba mu maro kati wuya alabye avudde mu kaguli wali asirise kati lwaki takaabwe obulumi buwanye yemoroka ddwaliro ne bwakola atya omwana wange teyatta mbuzi ate namala nanumba lwaki bwabeera ku interview numba kasajja kanaku nze nakaliisanga kasirusiru kati lwaki tasobodde kwogera na mulamuzi oba kuwuliriza mulamuzi nga wezi okuba anumba mu media nampita obuzibu nakataasa nze nali kaliisa How is Wilson supposed to take this We are unable to read the charges. Take this man back to the hospital. Tesobola genda maaso somera mwami olumisango gye olw'embeera gy'alimu gy'ataddewo oba gy'alimu n'olwekyo azibwe mu ddwaliro.
amasannyalaze gaali gagenze essaawa 9 kawungeeza awo budde bugenda butuuka mu ssaawa nga 10 bwe butyo ndiga tulinda ndi awo kati ziyingira ssaawa ndowooza 12 ziyingiramu zitandika okuyingira 12 awo enju eba etandise okukwata enzikiza kati bwe nagenda nina zino kando eza Divine Mercy zino ez'abasabi nateekako mu nnyumba teeka mu nnyumba ngamba ne mu boys quarter ngenda kutwalayo maze oteeka mu nnyumba zange abaana bange kibabeera kwa ziri kando teziri nnyo dangerous nene za chachi zino zibakozesa mu chachi sibwe buno obutono bwake ebibiri nti no chero kando endowooza no zibaddewo kati mala okuzijjira nga nayita na miryango bwendi ngenda kando njikutte naye kati umanyi wakanga wali nti abantu si bakozi nti oba balina bye bakolayo waka nti ogenda balambula togenda kumanya nti ono ali wano oba ono ali eno buli omu aba mirembe gye kati boys quarter erimu obuzibu eri freelance kikyentegeeza kinga bwonaaba ne room owulira naye nga buli omu yettanira waayingirawo okitegeera nti ahante kati ono nti yono yeyagundi ate gwe wabadde ono nyekintu ki kati ng'ate waliwo omwana ono atera ogikozesa ennyo waliwo omwana avuga ebintu byawaka namugulira piki akola emirimu gyawaka akeerawo nnyo baisaawa emu alina kuba waka kati olumu waliwo waatuuka nga tewali nnyo byakola ebimu yabikoze eggulu n'atuukira kati atuukiramu nnyo n'awummuliramu okigira kati ate ne bana abawala olumu oba oli ali ku ssimu ye kati nga mweyo boys quarter abawala bo babadde basula mu babiri balala babadde basula mu nju kubanga omulala wamudafini balala abaana bange balina ebisenge byabwe n'omukyala ekyomukyala kakati nze nkutte kando yange n'ekibiriti owulya bulungi nze ngenda ku boys quarter n'okuyimba nekuteko omukono guno omuno mujini zijukira kwa basara nasara nali njitadde muno essimu kwani yali ankubira kati ntuuka bwenti nyingira mu boys quarter mulimu enzikiza olwo sazingira kuyingira mwemu olwakuba akabiriti bwenti olwo bulungi omulo ne gujja ne gufujja nze nziruka bwenti ngufuluma malo gufuluma nze nali ngubuuse ngenda obuli omuntu agamba bananga omuli ogukutte enzija tunawiti nengamba bannange sina awo kyenkwata nengamba kanjiyingire kati okujiyingira bwenti omwana ng'ali wansi kuba yali yataddewo akakeeka nga yeebase wansi nga yetaddeko essuuka kati awo mu kulwana omuliro amafuta tono tegaali mangi gaali gava mu kataaza binono nvuuka byatera okukolerayo ebintu bye oba yali ava kwolezaayo babukabuleeto oba kiki kati nga mwasigaddemu obufuta kati bino ebigere bye byali bisamba akataasa kasobola otuwawe kasaanuuka eno n'omuliro ogulinga ogwagala otukola ki otuzibirayo ono omwana mugamba tesuuka omukono gukutte wano ogwakwata n'essuuka n'eggwa kuno owulira twekasuka olwo tugwawa wabweru